bebe tukubera kugenda maso kenda kade mugumu gokka mubwengu radio wayimbira ngamara yo teke mu wizo oyagala kubara kasuka microphone ya kona mpe microphone ngala wana abayimbi bafuna vibe nga babuza abantu tugenda maso omanyi bitandika mukulanga waliwo omuntu alanga omuyimbi ng'olabira ddala alina vibe okitegeera omuganda bw'aba alanga omuyimbi olabira ddala emusa akola kyategeera basebo mu bivulu bya Uganda wabafuma abayimbi kabaga omuyimbi buyajja n'owagamba musiribanye muli ekitegeera anyagala afune ba volunteer yawe ona abogera ebigambo ebirala Ladies and gentlemen, I'm going to introduce to you the baddest duo. Ladies and gentlemen, make some noise for Radio and Weasel. Abakoi walona abalanga nga bakoyi mutwe kumulinge jamuda nga bakoyi jamanga nga bakoyi basaba no yatugende maso n'ekivule kali twaisa abayimbi bangi bangambe abadaka kidijo listed kwetereze bamukusinika amanyi twazitaze kukola ku yashambirira radio ne wiso mujjeze mukiriye pula kati n'abalugwana nabeeye waabwe nabo banjula omulugwana bw'oba olina ekintu ekibi kye wakola e Kampala akyogera bw'oba olina empisa embi ze bakwogerako omuyimbi azogera. Ladies and gentlemen, leka nsooke nkomewo omulundi omuwala. Ladies and gentlemen, muyebale kuzawana. Thank you for coming. Without wasting more time, ladies and gentlemen, make some noise. I introduce this man. He's a taller man. Simon Bulak Sif. Make some noise for. You say what is your name? Okay. Ladies and gentlemen, I'm introducing this taller man, Bulak. As is Muro Air. He likes women and he's a Sif. Make some noise for. Suti Kaye. Chuti Kaye. Suti Kaye. Sijja kujayo mbyeyi. Sawa. Baka iba tutandike. Why you really like your body? I love you and I love nobody. Without you I can't stop complaining. Remise ganje sweet okuja kwisanyivuga enjira z'amaka okuvetinda paka jinja era abantu baawudde wakati w'omuyimbi n'omukolo oli mukulu waraga bategedde wakati w'omuyimbi n'omukolo omanyi ekinyumira ku balugwala kiki bw'abanga ye MC omanyi abaganda tuli bagaggamu olaba dijjo oyo dijjo omuganda tawanyanga bakayimba kuba akayimba pulo jamubesi togikubiramu pulo jamu ensasi pulo jakosa kati buleka ye muganda asigala aseka kikola mulugwala nga dijje tekayo lutesika kundi mulugwa kanso olaba yindi abakuba aba DJ mulandi muganda bamukaka basaba banyabo ngenda kwanjula mwibya ogenda kubaka imba kenyini nenda kubagirira mwibya wakabi okuva Kampala Paraso pula
Ndijenga mulugwala. Mulangi. Basebo ne baniebo. Oli musiru ate mulugwala gya Uganda. Esangonia maziga afoyo tikembudi palasa. Pulo cha pulo. Bitegeeza. Sasa woni mali ndi wakabi palasa. Ndemu. Isangonia maziga afoyo tikembudi palasa. Pulo palasa cha uli abidde mu kusema. Yali yaulira. Yaulira ngamu. Palasa ya bachingama. Palasa ya mati. Isangonia. Musiga fuyo tika mudi palasa. Pulo kwa jinja pulo. Uli musiru banango kuba ndi aduzo kube. Yagala kurwana. Ngo manyira. Mulugwala kubira Yagala ofunira akayimba kali trombosi ngali ne bobwali onfunire n'akayimba kali. Kakagudi kakabiri. Leso olsanga mulugwala nga muniga. Abagata sobola kuba muniga. Mulugwala solo oluliga. Tasobola. Baswaza. Omulugwa omuganda bomuyita aluwa. Abeko speech jakola. Bwabata manyi lusungu omuganda ajja kwogera oluganda bamukunuli. N'abalugwala twamuyise wano kujaga. Banywenjaga ku stage. Ate olabira nti omuyimbi basoose kunywanjaga nga tebannakola luyimbi. Kolabo. Bob Wine yakola kolabo nono mwana Little Boss. Ngolabe ekintu tekibanyedde enjaga. Akera ku makyanga bali soba. Ne bawandika oluyimba. Nga bali soba. Ne bagenda mu kimungu mu studio nga bali soba. Ne bali codinga. Nga bali soba. Nali codinga. Nga naye ali soba. Oluyimba. Nga luli soba. Kuba oluyimba. Pula. Ulida producer ali soba bwatandika oluyimba lutandika. Atandika engoma. Ulida abayimbi abali soba. Ambapo mi wonderlands. Ulida abayimbi abali soba. Wanja kina vita. Ukwagala kwange joli tekulikomo. Abalala mbatya. Tona kwa toni. Nakuya katukano. Ukulumane wachomona. Ulida abayimbi abali soba. Bagala matini bona. Nani kusabana fenzo masabu. Ono mwana mugalenja. Akakaseti no magara. Yempoze sebiga mochi. Ebacha mugambanga. Tenulile musa. Owo mutima museo. Kaliba kayona. Tulusine jamu. Kungamba siye. Ulida abayimbi. Tukunonya sikulaba. Wacha wachulabu. Tona wakuzura. Ewa choli wakura. Tukutule mitima. Tukunonya tonalika. Tunapolima. Pula. Wanda mkwasi. Kati Soba. mu music omuntu ali soba azanyira mu luyimba nga bwalwagala. Bakiyita chanting. Chanting. Kamanyi tubangayo nga tutegeera chanting. Njagala okuba epaati ya Bob Wine azanyira mu luyimba ng'ali soba talina kintu gye yanywedde kuba. Mulira. Enutera kuwesowerera. Wekwagala nga boyagala penda mulala. Ugenda n'omuviira kunatakulirako. Okwagala atakwagala kiba kyakali. Ekidiridde kwebangi okuyombagana. Ekirese okulwanagana. Oli agenda nakulimatira kwatagala. Nayeera buja kuwakira. Kati njagala mbalage nti abayimbi enjaga ye yabagatta. Bano benjaga ye yabagatta. Besanga Mukubo ne bagende Tebabirinako. producer ng'akubidde. Sooka otandika oluyimba olwo owulire producer anywedde enjaga bw'atandika oluyimba. Pula. Kubanga asoose mbalage producer alisoma. Engoma agabangabe. Ulira. Pula. Producer talina kyanywedde. Kati abayimbi bano bagenda besanga nga bwe mwalina ennaku ye. Onywa enjaga waliwo byolaba. Olabanga ali mu geyeena. Olaba omulimu gwokya. Waliwo abakuba kiwoogo. Kanate ye kamiliyoni. Ate Yasooka wa Daniela. abayimbi ekimuluma kyayimba. Kyayimbako yasooka waka wa Daniela. Ng'okimanyi nti bafumbo.
bagala bakola ki Chameleon nga yagala babeka akazannyo ke bakola ki abakulu Daniela namugamba bwali muki kyogera abantu kati abakazi mukimanyi nti ali muki ali muki yogera akagambo kamukoka akasema ali muki wenazizo omukazi ali awo abaliddawo bali kuteeka kati Chameleon gwasanga Daniela nga ali muki akubira akanaga nga wayipulirayo akantu akanaga mayibe berana bungi akanaga kusanzaawo agenda okamuleetera nako kali muki nga kali muki kazimwakati ne bagenda mu studio jukiro nalina obusungu bwaki nalina obusungu bw'enjaka kubakayimba tetukwogerera mujakala bantu bewulirire obusungu bw'ekikundi kuba Abataranta, Aganagamia Bataranta.